Lutambiru nungu kulete daifana nebya kubwa miaka chukumi ya bidi mwene jise. Ilanga bila gaho kwa atiwa kwa seka baka mwanga. Amuno mukama wabu nyoro, mukama kaba rega. Mwakifana nisose huya imiride neseru watu wa mukono. Yosemei kakunguru ya kazi wako hiliyo mwe kubanyi. Ilanga wano yalicha jaku ate mukama wabu nyoro, kaba rega chua woku bidi. Oyo hatude wakati. Wakati mutalo lwali wo ngomuka makaba lega ne Sekabaka Mwanga bagugubye okukkiriza abazungu okutwala amanga gaabwe. Kigambibwa nti omuka makaba lega yatemebwa ku mukono gwo ogwa ddyo. Ekimuleetera okulemwa okuwanirira ekitala nga y'ensonga lwaki Semei Kakungulu yamukwata. Era omukono gw'omutemeko gulabika bulungi mu bifaananyi byonna by'ogenda okulaba. Omulina ekyo ky'olaba kati ng'atudde wakati. Ekyokubiri kiraga Sekabaka Mwanga nga wano yali amaze okukwatibwa era ng'ali mu kkomera. Ate ebifaananyi ebirala biraga nga babiri bano, Mwanga ne Kabalega, bali mu kutwalibwa mu bizinga essessere. Ekituufu abazira ababiri bano baalwanirira nnyo ensi yattu obutatwalibwa bazungu. Kyokka ate nga wadde baali bazaaye, abazungu baasigala babametta enziro. Kesinga bwe yali mu magezi ge, yala gwe mutebi otebuke ng'ebizibu, enkwe ziribaawo otebuke ng'olamula. Gwe luwangula owangule ng'ebizibu, ebijjagaawanye owangule ng'olamula.